Mama nsonyi wabambi, nitukwaneza kweveke primary school. Nango kuba sanga. Ekale, kaka chinebuza, oinacho zono unya wana uli muzadde? Ndi muzadde, ndese kuandisa mwana. Kumwana ali. Nziri seka aliedi mbiesu. Mbiesubo, mbiesubo ki. Ebya mbiesubo, banami. Ali mbia munda muno oba bya mangeri munda mugeti mulese mbia lye mmanga mu bya mmanga ye mbade sitide munanga ebyo yesu kutubukiza ko muntu kati wali wa monitoringa iye ebyo ayi bana mama o sasa the registration wali kadirisa mbade sem sasa de silabye uti wabade wandagirira hey hawo kugonde kalika mutwara eri nda kwa mama ikalika zimbi bobozi ina wano mutwara hey. Hey, everybody. Mama, tell me that it's a tough five. Just the truth. Omana Bamitani? Omana Bamita Nampija Hire. Nampija. Alimpi 3. Okay. Neighbor such a general bosom. Can I call Uncle Nalavi and Fizzo Mammy to look coming every day? Katufu. Nyo. Twagala tuyamba. Webali muzadde munana. Banaye mwebali tuyamba fiza abadatu limbulago. Fetwazalira dala senti twagabuli mwana aso. Mwakuminebi. Zokka bwezi. Hey. Koyo fiza omutono. Nebaganda bengenda bale to chimanyi last time abana wange baatula. Ekichwa sina fizi munana. Atuzira bezo fize 12. Mukwano tukwata na ebitundu. Mukiriza chimanja mpola. Butelevu. Mwebali tuyamba basa. Hey. Naye basa ne chachenja okubuza. Erigendera ke bila langa requirements. Nuntyo. Kati nkubulye muzadde munnange abazadde abajja wano bwe mmala obbagamba fizi ne mbagamba requirements bino ebigenderako nga beekyanga nga batambulanga bagenda already fizi mutono requirements zikulemesa somero webali wakuba muzadde munnange bino tubiteekako emphasis requirements twagala omwana agenda okuyingira ekibiina nga abimazeeyo basa tewali ngeri fizi gyali omutono requirements zinema okusasula ekyo kyo swab kyakikola kati nolowooza nno tubasaba biki tubasaba rimu wabasomera omwana ali masoyo yingira nga talina rimu basa mu rimu webatereka abaana waka home waka then ne package mwebazikuba mwoyo rimu omwana gyaba aleese abasadde baana bakuba nabo basiru busiru kituufu kuba ekiddako buuza tusaba ki uniform asobera musomero nga teyasasula uniform otyo tasobola kunemesa basa oba bagala basi babiki somero kati ne tutembyayo development fee wali esomero basa etasasula development fee ne bwona ogenda abajja kusasuza development fee era basa nze kyobonkolera bigatte byonna njagala nga kuliko ne sente mbitwalire taatawo kale tekino ekyobuzibu kakati uniform ya 5,000 development fee na jabera wana mmosamu. Katiru imweno, eshari mchino soko chifeko nyo. Kuba yyo tujigula kusomero. Tujino nyeyo, tujigula kusomero. Bajita babo ongote. Okishagede, yyo ya muenda, kenda luenda. Okishagede, na inga nko, jukiza bino mwana mala kubi malayo. Oku ingile chibina. Fizi, lete 5, lete 12. Lete ebidi, tetuchina kozivu. Na ibino. Okono koga sechi, chibaita customer care. Customer care, by the way, engeje balibana, tujite child customer care. Aba sumi sopule wabubwa galabana. Atenze basa, mkwa galiru mwana ni mtuko mkima holiday, ngataya galageda, badu nangetua galabana kusomero lino. Ha, mamaze, fao, kichichinu, gwana chogo ye, huyo mwana si wawana. Sagala kumanyetu, mmanyiranga, ujolo angeza magalo kubitapo vya nyankolentia, manyini jofude, manyini okwa sako, puu. Ata nekankwuri ya mwana gogo gutwe, kituwe chucholina, tata usi mmanyi, nyoko simu mmanyi, na yote kukwa wabafana na wabama layo, mbagwe, chituwe guruba. Kwa mwana mzademo nange, umwana wali waba nange, tatuluka, achesuba. Yoyo wogutwe mkwana. Yeah! Yeah! Yoyo wogutwe. Kwa mkata msukaba. Chiswiti, chitina. Chwiti za muri. Ewe. Yeah! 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 No ya genze. Oba tamu eno tetugula ho. Kwate tunasomesa ani. Ndabi
kitwa kitwa Tabula Property Services. Enansa na kumastowa. Aba tunda no kugule taka. Banyo gina kutaka sageza taka taka. Buri taka edidile gate. Ononya chapa. Ebe chapa bikuta wanyiza. Uyegala kutunda nyumba yu. Uyegala kugula nyumba. Aba tabula bebo ka abesigwa. Ataba kwanguiza ne chapa. Tabula Property Services. Nansa na kumastowa.